Nga omulambo gwa Padre Bitama asaligwa katosi wa makaga abazadde be akasangibwe nansa na polisi olutalo nga pulwanira omulambo gwe. Waliwo omusajja atuusi ategerekisikirira Peter ngeraganya okulyogera atandika okubanja omulambo gwa Bitama. Nga agamba nti mwana we era nnyina wa Bitama Sanyo Florence yagenda n'omwana n'omudya. Nga mukulu nakulya byazaalibwa za mutamale. Ng'ono mu kiseera kino yabadde atuula nga kitaawe Padre Bitama. Kati nze siyinza kugamba nti bagende baziike. Kubanga oli omwana n'ebyogeddwa byonna omwana ye wange. Kakati chemugamba ngambe bagende bazike kwende tusekira ngende musikule mukomulete oba bana byogerida mafukulo mbadde okuvume kiwaliza abakulemeze ekibuga ekyennansana nga bakulemeddwa mwakayima musiko okubiyingiramu nze siina dokita mwendeeta naye njagala kumumbulire evidence kwemuleetera omusawo bakanyiza nakanira omulambo akebera obutafaali bw'omubiri bazuula ekituufu obanga yamuzaala kati va waggulu ssebo tukole DNA tumale tukole kintu omulundi gumu tumale tugende nze siina dokita mwendeeta naye njagala kumumbulire evidence kwemuleetera omusawo Kino kireseewo olutalo lw'okusasula ssente z'obutafaali nga bwakabagamba nti ensimbi zibaweddeko nga bajjanja Bitama ate ng'ezo tebazisobola wabula oluvannyuma Peter akkiriza okusasula ensimbi z'obutafaali kwate expense yonna yakikkiriza ekyo tokiddamu gikole ekintu enkya kisobola kyetuba tulina okukola kwe kufuna eno saidi basobola sebo osobola okukkiriza okusaba kw'abakulu bano tituziike ebbira nga bugenda mu maaso ne prosesi y'okunoonyereza kati siruganda kati nze siyinza kugamba nti bagende baziike kubanga oli omwana n'ebyogeddwa byonna omwana ye wange kino tekimazeewo olutalo era basigadde bayuma nga bewonya omusajja ono okwagala omufuko okusinga omulamu gwatayambyeko omulwadde nga waliziibwa n'okutunda emmotoka ye yafuna essente z'obujjanjabi bwe zaaweddewo ne yeesibira mu nnyuma bye baamugye ku mpaka okumutala mu ddwaliro kuleerye mulago gy'afiidde mu ttundu lya leero taka ku kitanda sente z'abadde afulumya walaba kamera musaayi ng'olumbe lumaze omuta akufunamu ki omanyi sente zigenda ku kitanda kade n'atuuka okutunda emmotoka nga talina nakimujjanjaba agataano gogamba omukebera omusayi lwaki tewagaleeta emulago gye tubadde natuuka okulwala okutuuka kwekyo nga toze wadde ne mu ddwaliro okumutunulako oyagala mulambo gye biggweridde nga bannakatemba okubadde John Sigawa Amot Ombalanguzi Mese Bontwe Mariam Kisaki n'abalala be bakakanyiza embeera Joseph Adiseguya yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.